Mwaka video akabade kasasanira ku mitimbagano weninwaje yalabiddwa ko ngategeeza nti mu ekonomi eno bw'oba toyina sugar daddy oba sugar mami gwe bibyo bibeera bibi. Ono nno yatandise agamba nti aludde okubaako kyayogera naye era kayogere. Ono yategeezezza nti mu ekonomi eno bw'oba tolina sugar mami oba sugar daddy ebibyo bibi anti tosobola kusurvivinga. Kinajjukirwa nti Weninwaje yayawukana ne taata w'omwana we era nga wetwogerera tetumanyi ani gwali naye. Naye okusinziira ku kino kyayogedde nga yenkalejinga abavubuka okufuna bashuga mami ne bashuga daddy, kiraga nti naye ayinayo shuga mami amusaamu ensimbi. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell, bwatyo oba bwotyo osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tusaayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.